Ekibiina ki NUP kyagenda maaso okuddamu okutaaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Kyatandise ssabbiiti ewedde olunaku olw'enkya. Pulezidenti wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu wakusaamu engatto n'abakulembeze mu kibiina kino okugenda mu disitulikiti y'e Buikwe. Enkya yaliro omusasi waffe Katende Stewart atuuseko mu disitulikiti y'e Buikwe era n'asanze bannabuikwe beesunze okukyawuka pulezidenti wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu era bano balabiddwako nga bawaga ku kitebe kya NUP mu Lugazi Municipal ssaako n'okulanga okwetoola ebyalo eby'enjawulo ebikola ekibuga Lugazi. Bo abamu ku bakulembeze ku mutendera gwa bakansala abasangiddwa ku ofiisi yaabwe nga bali mu nteekateeka batunyonyodde ku mbeera era ne bye beesunga okuloopera omukulu. Naddala abamu ku bakulembeze ku mutendera gwa ba MP abajemedde etteeka ly'emmwanyi nga beebuzaabuza. Teese bulungi nnyo okumwaniriza okusooka tulyoke tutambule naye tugende paka wagenda okuba olukuŋŋaana olukolaki olusembayo. Kyetusaba abantu bannabuikwe yessaawa tuloope ensonga y'emmwanyi. Kuba abantu abasinga tebatulumirirwa lwa ku mwanyi, abavubi mujje mwogere ku nsonga y'ebyennyanja. Ekyennyanja baakikwata, ab'ebikajjo mutunuulire ebikajjo byali ku 24 kati kuli ku 12. Yessaawa tubiroope. Okukunga abantu mwenna, ate nga nze ow'abakyala mu Lugazi Municipality, njagala okukunga abakyala mwenna. Tugweyo fenna fenna tugende twanirize pulezidenti waffe. Abakyala bangi nnyo bali wano nga beesunga okulaba ku pulezidenti waffe. Yomwogezi wa poliisi mu bendebendi ya Sezibwa Helen Butoto akakasizza nga bwe kiri ekituufu nti omukulembeze wa NUP ajja mu disitulikiti eno naye ebyokwerinda bamaze okubimyomyola. Kyagulanyi wano mu Buikwe district enjeru tusaba abantu okugoberera amateeka. Tetwagalawo kintu ekyekussa n'effujjo. Stewart Katende yabadde ku Delta TV amasukkulumu.